Bino bituufu, ekitebe kya National Platform kikutte omuliro bya ddala. Gwe mmwe ekitebe kya Nup tebakikumyeko omuliro. Maama tulina akatambi. Oh, kaakano. Oh, oh, oh. Katulabe akatambi. Bannange, omuliro guno gwonna ogwaka bwe gutyo gubenge bubenge guvudde ku ki? Mukama taata taasa embeera. Laba, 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 laba Mukama. Kyekigenda mu maaso wano. Oh, Mukama Katonda. Wano omuliro gukutte galagi ezimu wano e Makerere Kavule ya guno omuliro gukutte galagi ezimu Makerere Kavule, emifaliso giridde giweddewo, galagi ziridde ziweddewo, twamanyi omuliro guvudde ku ki, naye newetwogerera fire brigade tenaba kutuuka. Ndowooza ababikubira temala kutuuka. Mulaba embeera gye tulimu Uganda, tempawo atalikaaba. Guno gona gwemulaba muliro, ogwo gwonna muliro, obugalagi buweddewo, buyindikooti buweddewo, emmotoka ziyidde. Oh my God, oh my God, oh my God. Uganda mpawo atalikaaba, omuliro mungi nnyo, emifaliso giweddewo, galagi ziweddewo. Oh my God. Okay. Oh, Mukama. Wano omuliro guno, omuliro guvudde ku ki? Anaagukumye akumye gwaki? Lwaki agukumye ku kitebe kya National Platform? Lwaki tagukumye ewalala? Era akuma ku kitebe babala kaki? Bali ku kibano. Waliwo nno wano olukwe lunene, bandi baba bagala kwokya kitebe kya NUP. Lwaki bakumye awo? Laba gwe omuliro, maama nnyabo, guno omuliro nga mungi. Ekitebe kinasigala waggulu, tekigenda kugwa kyonna wansi, kisaanawo kibengeye. Manange, laba, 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 laba omuliro, laba omuliro gudduka emisinde, gulinga ogumiweko amafuta, oba ataddemu n'amafuta gwanguwe. Gwe togenda kuyingira ekitebe kyonna kikwa kibenge ekisaanewo. Guno omuliro mbadde zikulanku ono gwe bayita nabbambula. Abantu tebafudde. Mukama Katonda, laba, laba, laba. Bannange, laba, bannange, kino kifusewo omulamuzi. Ekitebe kya National Platform kisigaddewo, kisigaddewo ekitebe mmwe, naye tebanga n'ekitebe bakitwaliddemu. Laba naye gwe omuliro. Kano si kali ka booth ke bakuŋŋaanyizaamu ssente za NUP? Kano omuliro nga nawe guli mu kitebe. Mmwe, mmwe, kikigenda mu maaso tebanga ekitebe bakikumyeko fire, omuliro. Laba, breaking news, fire outbreak near NUP office, Makerere Kavule. Near kitegeeza very soon inside. Bwe guva ku near guba guli inside, guba guli muli munda mu kitebe, nakyo nga kisaanawo bwe gwitwe. Bagamba ekitebe kya NUP kiwedde, kikumiddwako. Bagamba bibakyekyereza bayaga batamiivu, si bagenda okugamba ebyo. Bannange mmwe, kyekigenda mu maaso na banaye, twesabire kino kikambwe.